kati electoral commission erina okuvaawo ebulire gavumenti sente gye beetagisa okusomesa abantu eyo mirimu zaabwe kyebalina okukola buli kintu kyebakola oba baleese tekinologi empya balina okuvaayo nti banange tekinologi twagala gikozesa naye twetagisa sente okutuuka mu byalo mu buli muntu mu Uganda amanye ti tekinologi eno egenda tuyamba nga bannayuganda obuwuma electoral commission yakaji announcing tenawera ne 2 weeks kati abantu tebambanyi eno gundi eno tumanyi wano mu Kampala tewali amanyi mu byalo Katonda nga wakisa buli omu yamuwa essaawa 24 essaawa ezo tujja zikozesa obutonde bwazo tulabe nga tutambuza obukulo BVS buno obumala tuba twogerako emabega nti butabula abantu eyo olaba bagamba nti bujja bakuba ebifaananyi bannange bw'oba tolina kyomanyi tobaako kyoyogera twagala nyo okuwola ku kintu nga tukitegeera soko gye weebuuze leka ofuna ekigambo mukamwako kamashini ako tekajja kukuba bifaananyi